ina ekintu kye nabasomesaako bakoomulira bannayuganda bannange ne mbagamba nti omusajja ono Museveni yavaako dda wabula amateeka ge gakyatukutte oba tulinda time okusindika ekiti kino kikole kigwe okitegeera ekintu ekyo naye bannayuganda abasinga ekikulu mwagala nnyo okulaba ate ebintu bino we bijja interpretation yaabyo ebalema mwenna ne mubeera desperate nnyo nnyo naye nabagamba nti ebintu bino bye mbasomesa mubikwate we binabanga bituuseewo ogenda kuba interpretation y'ekyo ekintu lwaki kituuseewo kakati njagala tusooke tulabe ekintu kino then zijje tweyongereyo efulumiziddwa ng'eraga ng'amagye ga Uganda bwegeddeza obuyinza ku buli kimu mu ggwanga. Alipoota eno evudde mu kunoonyereza okwakoleddwa ekitongole kya Great Lakes Institute for Strategic Studies and Innovations for Democratic Engagement and Action. Era eraga nti abantu tebakyalina buyinza obubaweebwa ssemateeka ku nsonga ez'enjawulo mu ggwanga nga kati buli mu mikono gy'amagye. Akawaida akasooka mu nnyingo ya ssemateeka w'eggwanga esooka obuyinza bwonna buli mu mikono gy'abantu kyokka waliwo okunoonyereza okwakoleddwa nga kulaga nti obuyinza buno buvudde mu bantu ne budda mu magye kino kikontana n'essuula 12 ya ssemateeka wa 1995 eraga nti UPDF erina okubeera wansi w'obuyinza bw'abantu ba bulijjo. Kankomyawo vidiyo eyo saagala bintu bino nabagamba saagala bintu bino kubatuukako nga temumanyi lwaki ekintu ekyo kiba kituuseewo okitegeera. Era ebiseera ebisinga mbagamba nnyo video zino muzisaving for future reference kubanga ebintu bwe biti mbisuubira n'ebisingakaawo ebigenda okujja. Abantu abo Museveni alina sigino gyali mu basindika mu nti mwe temukyalina buyinza bulonda nabagamba article 1 ya constitution ye ya Uganda si ya Museveni ne article number 3 si ya Museveni. Article zino za international community article zino zigwa mu chapters ziri 3 esooka zigwa mu American Foreign Policy eyokubiri zigwa mu Royal Charter oba Commonwealth Charter eyokusatu zigwa mu United Nations Charter. Kati Museveni ekintu ekyo kyali mu basindikamu obuyinza buli maje biki kyekiri ekintu kiri Museveni kyabadde nga afumba nga abalaga nti ye omuntu okumujjako ku ntebe alina kubeera mu namaje abadiscouraginga kola ki kulonda era nga abalaga nti military action yesobola okukola ki okujja ku Museveni abasiriwaza nabagamba ono kyali abadde nga afuga mu kusiriwaza kati yasindise bunna mawulire bwe yasindise amawulire ga Uganda gatandika okuba ebintu ebyo baba discouraging obukola ki okugenda okulonda nakugamba munna Uganda tuli mu kintu kye bayita capitalist policy mwe tuli mu capitalist policy mulaba capitalist bano nga basirise bakutunuulya bwe bati ne bakutunuulya n'okola katembawo naye senga bakulumba bagenda balumbira Museveni oyo woba ngo wakanyabye kugamba tunule Kongo wano ogenda kakasamanyi gaba capitalist ezo eziri ekongo ezo ze bagenda okwawuzaamu zijjawo asooka tulabe police eyo yagijjawo ddi amaanyi n'agateeka wansi w'amagye n'agateeka mu mikono gy'amagye ebyo byaliko Museveni abasiriwaza n'ebbanga lyonna bw'ati wabadde akola nabagamba era nga mbasomesa topiki eyo gye bayita civilian rule under democracy nti amagye tegalina kufuga Uganda ekyo tegalina kufuga Waranga akakasa kale obuyinza buli mikono gy'amagye njagala muhozi kaine lugaba akere ku machaga amenti the constitution njijjewo kyabakola agamenti the constitution njiwambye nga munansi tokkiriza mulabe ekiddako ebyo kati abireetawo n'abatiisa n'abalaga Museveni ekintu ekyo yakizanyanga bwati Museveni mwe mu Uganda yabalaga nti amagye galina okukola ki munamagye yalina okukulembera nga bwakibalaga era n'abipromotinga nnyo n'ateekawo ebibozi tosobola kujjako Museveni ng'oli w'amagye ne Besigye yabyogerako His Excellency Kyagulanyi yakajja nagamba mbu ekyo gundi Kyagulanyi kyajja okukola ensobi kugenda mu kalulumu ajjeko Museveni nga Besigye abasiriwaza kubalaga nti munamagye yalina okukola ki okujjako Museveni kati Museveni n'akibateeraawo kati Museveni ono yajja mu international community ng'ate abalaga nti abamuvuganya babeera ba civilian bwe yakikola lwaki njagala ojjukire Besigye yajja atya Besigye yasooka n'ava mu magye n'adduka ebweru then wadda ne bamuteekako omusango muno yakoze ekimu yakwata omukozi byali byakiwaanyi kati Besigye n'agamba nze n'amagye mbivuddemu najja n'ateeka political party gye bayita FDC kati wano Besigye okuzanyira ku mutwe gwe yali akulaze nti gwe mu Uganda ofunye munnamagye alina okujja kaani Museveni wabula ne international community nga naye agiraze nti afunye civilian alina okukola ki alina okompitinga bakiyita civilian rule amagye tegasobola kufuga Uganda under capitalist policy tegasobola ekitabasiriwaza tekisoboka tekirisoboka tekijja kusoboka
nga tukyali mu capitalist policy tasobola kubateekayo unless nga mwe mukkiriza ne mugamba tugenzeeyo naye ne bakeera ku makya ne bagamba amajago gawambye Uganda munansi n'osituka bwoti n'akubako abantu babiri bwe bati we mugenda okakasa amaanyi g'abacapitalist omanyi mbasomesa ebintu bino nga moza bazungu nakugaa tunulira nnyo poliisi ezo zoba otunuulira kati mutandisa okulaba komedi wa Museveni nabibasomesa eyo emabega nabibasomesa ne mbagamba bijja kubanga gundi zino poliisi zikola kyekimu buli nsi gye zibeera zikola kyekimu ate dictator ono poliisi zino azirwanyisa kyekimu kati essaawa eno ekyo kyali mu kugira amaze okulaga takyalina we out mu kalulu tagirina bagenda mukuba akalulu ate tasobola kustopinga masses kusituka kola ki kuba abacapitalist bajja muwujja senga akubako abantu kati essaawa eno Museveni ali ku luzi we tugenda mu kalulu bino byalaba kambi kulage ezo zezimu ku polling station za Museveni ezabadde mu kalulu nga bali mu primaries zaabwe zezo kati Museveni ekintu ekyo akimanyi nti akalulu takyalinayo option ya kuwangula tagirina kati kikyalina okukola nakugamba essaawa eno alina kuteeka mu fear oba intimidation kyali mu kukola nyongero bajjukiza ba infinite class bannange nina Abamerika nina Abangereza nina baani mupininge namba certificate tenaggwayo tugenda mu New Uganda we need this certificate okitegera kati mbadde nkugamba nti Museveni kati ekyo kyalaba mu kalulu naye wajja neeno wagamba nti nagenda kukozesa maanyi tukoleko obuliisa maanyi bacapitalist bagenda kumukuba kati ali ku lose situation kati kikyalina okukola alina okudiscouraginga essaawa eno Museveni kyali mu kukola ali mu kulwanyisa protestive vote kyali mu kukola such that muna Uganda tolumba kola kikulu ebyo najjo n'emivuyo gye mulaba mu kalulu ka NRM gye mulabyeko gye kabadde gye bagenza abantu ne bafolayo butaana apu ninga abantu tebabadde mu kalulu ako okitegera imagine a ruling political party nga abantu bagikowa to that extent teri balonzi okitegera ekintu ekyo kati ye kyagezaako kukulaga nti wonaagira tugenda kukola kino ekyo najjo n'emivuyo gyonna giri set up giri stage managed abantu bemulaba be battira obwereere bali stage managed ageza ku discouraginga gwe genda ku exercisinga capitalist right oba democratic right kyali mu kukola nena bagambye oyo fala temuddamu kumutya Museveni yavaako da olunaku capitalist lwakuvaamu muganda wange byo bibwa biweddemu we bamuvuddemu Kongo mulaba ekiriyo kati mulaba ekiriyo ate nga bamutwalayo bano ba capitalist America ne Bungereza bamutwala mutegera kakati bamuvuddemu bamugamba ojja kuvaayo baba kumpaka oba ku mirembe okitegera tuli mu countdown gye tulimu naye nga buli kyakulwanyisa bakitadde waawe Kongo kati muna Uganda tugenda mu kalulu taddamu kutiisa tugenda mu kalulu genda mu kalulu akalulu kano kali internationally recognized ne UN in fact ne ba communist bakabeeramu kubanga bajjira mu UN ba communist kubeera nga kukola ki interveninga naye ba communist baba ba Museveni badde bali kubanga babeera bamaze okukakasa human rights oba na Uganda basazeewo bagende mu capitalist policy ekintu ekyo bakita referendum yensonga lwaki mulaba ensi ezimu oba Russia wejja nekuba ne wamba ekibuga bweti kati mu kibuga ekyo bateekamu akalulu ne mukuba akalulu mulabe oba mugenda mu Russia ni rule muba muyingira communist policy kati Russia bakola ekintu kyebaita Ukraine bakola ekintu kyebaita annexation ne batwalako Ukraine amatwala gamu naye nga bayise mu referendum akalulu ako kaba nabo babeera webali kati ne wane okuba akalulu ako abacapitalist babeerawo naye kakati abantu abo balonda Russia ng'egize emivuyo gyagyo nga bakikola ki bakisirikira that is how it works kati bino byabalimba amaje gatutte simanyo obuyinza gabweddize obuyinza buli mikono gy'amaje asiriwaza gwe atabimanyi Museveni amaje tegasobola kuwamba Uganda tegalisobola tegajja kusobola for as long as tuli mu kintu kyebata capitalist policy oba democratic policy alimba njagala kwate article number 1 wajije mu constitution ye so bana Uganda temutya tugenda mu protestive vote tugenda kakuba mu bungi tukakume mu bungi tukabanje mu bungi ageza